Olwaleero tukomekkereza emboozi zaffe ezikwata ku ntambuza y'eddagala mu malwaliro. Mu kino abasawo abasinga bategeezezza nti abatereka eddagala lino aba National Medical Stores balina okukomya omuze ogw'okulitwalayo nga bugenze. Eddagala olutuuka ku ddwaliro lya Kabongo livugibwa nga balyongerayo malwaliro ag'omumaaso g'ebyalo. Waliwo amakampuni amalala agaweebwa obuvunaanyizibwa okulyongerayo mu bantu abalala. Kyokka amakampuni gano agasinga maavu nga tegalina busobozi kufuna mmotoka entuufu ezisaanidde okutambuza eddagala. Find some of the health centers we cannot reach with our vehicles. So find the road is there but it's rough, you cannot move that health center. N'abakozi abasinga obungi tebaagala kugenda kukolera mu bifo ng'ebyo ate ng'abantu abasinga mu bitundu bino tebatera nnyo okujjumbira mirimu gino newankubadde ng'ekitundu kyabwe bakimanyi bulungi. You can see the reason why you can be inspired to work in a very hard to reach area like Kamoja. It's really very difficult. Eddagala lino liteekebwa ku mmotoka zino nga lirambiddwa bulungi gye ligenda era okubateekako n'omuwendo wamu n'ebika by'eddagala erigenda mu liddwaliro era bweyetuusibwayo akulira eddwaliro eryo alina okuteekako omukono ku lupapula okukakasa nti alifunye. Agamu ku malwaliro agamanyiddwa nga Health Center 2 agasangibwa mu byalo eddagala lino gye litwalibwa mulimu erya Katire Health Center, Kalenga n'amalala. NMS has been doing well. The drugs were okay. I think for my colleagues we have been here for a long time. Olw'okuba eddagala lino lirwawo nnyo okutuuka mu bifo bino ate nga n'okuba nti abantu babeera mu byalo wansi balumwa nnyo obulwadde era olwotegeera nti eddagala ligenda kuleetebwa bakeera nnyo ku malwaliro. Ku ddwaliro lya Katire abalwadde bakeera bukeezi okusobola okufuna obujjanjabi. Alikulira Joseph Komol ayogera bw'ati ku nsonga eno. Eddagala nga limaze okutuusibwa mu bitundu bino ate waliwo ekizibu ky'okulitereka okusooka ebizimbe ebiriwo bitono nnyo nga beetaaga okufuna ebirala era n'okulaba nga bafuna ebifo ebirungi batereka eddagala. Okuva e Katire tweyongerayo e Kalenga okumpi n'ensalo za disitulikiti ya Kitugumu ne Kabong ng'eno nayo gavumenti ebayambyeko nebazimbira eddwaliro naye nga nabo bakyalina ebizibu bingi bye bakaaba omuli eddagala okutuuka ekikerezi oba okuba wali batasabye. Cycle 3 delivered items of 3 million and yet were ordered items of actually cost value of 7 million shillings. And that's why right now the health unit is actually lacking most of the essential drugs. Mu kwogerako n'akulira ekitongole kya gavumenti ekibunisa eddagala ekya National Medical Stores, Moses Kamabale agamba nti bakulira malwaliro gano eddagala balwawo kulisaba ate nga balisaba balikozesa bino eriggwawo ate nga bo bagoberera nkola empandiike wansi era ng'eddagala It also has more actually to do with when we get the orders from the districts and the health facilities. They delay to give us orders 1 week, 2 weeks, and they expect us to be on time. We can't. It is your order that starts off our processing here. So we want to also tell them that yes, if you expect us to deliver on time, you should give us your orders on time. Wabula newankubadde Kabale agamba bw'ati abasawo baganye okukkiriziganya naye nga bagamba nti aba National Medical Stores eddagala erireetebwa baleeta kikeerezi ate ng'ovudde kulireeta kikeerezi baleeta eddagala lye batabasabye. Kigongo Sebalamu yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.